Teddy Muchinawa. Ajanjaba buli ndwadde ziruma abakyala nga bali embuto n'endwadde zitawaanya abaana. Olubuto lubuze, ofiisa abaana, embuto z'ofuna zizivaamu. Akyusa enzaalo, oyagala muwala oba mulenzi. Ajanjaba nabuguma n'ebigalanga. Omwana atateredde munda, olubuto oluyiseeko, n'abaana aganye okweggula. Omwana alina endira mu bulago, engozi ekulembedde omwana kye bayita placenta. Omwana amize, alina kamuli oba alina kireego. Byonna musawo Teddy abikolako. Gw'asesema n'abuliddwa appetite akuyamba. Naawe gwe baalongoosaako, akuwa eddagala n'ozaala bulungi. Asangibwa mu Kinaawa, osobola okumufuna ku ssimu 0702-383-259 oba ku 0782-9679.